katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Mulokole. Born again. Weeyigirize okwebaza Katonda. Teach yourself to thank God. Ne lw'olabanga lwe bitagenze bulungi. Even when you see that things have not gone Ne bwe well. bitabeera nga bw'obadde obisuubira. Even though it doesn't happen like you Ne bwe expected. bitabeera nga bw'obadde obyagala. Even though it doesn't happen like you want. Mwebaze ng'otaddemu ekigamba. Thank Him saying, Nandibanga nnyina kye sitegeera. maybe there's something I don't understand. Naye nga ye Mukama yakitegedde. And yet God has already known it. N'akintaasa bw'atyo. And He served me like that. Weeyigirize okwebaza Katonda. Teach yourself to thank the Lord. Ekisooka mu byonna First of all, tegeera no, tewali kyali kikubaddeko nga kisookeddeko ggwe. nothing has ever happened to you and it is beginning with you. Waliyo abaasigala nga beebaza Katonda. There are people who continue to thank Waliwo God. abaasigala nga bamusinza. There are people who continue to Waliwo praise abaasigala Him. nga bamugulumiza. Some continued glorifying Him. Nga n'ebibabaddeko binene okusinga ekikyo. That even what had happened to them was worse than what has happened to you. Weeyigirize okukkirizanga ebibaddewo. Teach yourself to accept what has Weeyige happened obbeebalizaamu Mukama Katonda. and thank God within there. Tomwemulugunyizanga. Don't complain. Tomuyombesanga. Don't quarrel. Tomubuuzanga bibuuzo. Don't ask Him questions. Kubanga ne mu bibi gwe by'olabanga ebibi. Because even in the things you see as bad, Era Katonda asigala akoze omulimo gwe. still God remains doing His work.